Sebadda kuvuba nsonzi ekituufu tebeeramba lujja. Sisobola kutta nkwale emu amagulu n'enteeka mu kisasi. Bassebo ne bannyabo saagala kwemalamalanga ate njaliko ng'enkulu ekyatudde. Bannange gw'oyigiriza ekyeso akugobya nkaaga. Okufaananako omwana omuwala eyezza eddya lya ssengaawe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Bannange kyoyagala kikuseeza. Omunyola amalibu gamusingira olubimbi. Tyajja kusaanya nabagamba yeerabira oluguzi. Gaabasaanya ndaba amayengo g'ennyanja saasobola kudduukirira. Kanjijewo ekyejo eky'omuwabutwa. Anti ekiwanga kiyita ngoma, amagumba agayita ndege, essanja aliyita mbugo, kyokka muntu ng'omwayagala okkuba endiri. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere n'eddira emmamba Kakobozi akabbiro Ggongolo Nakawuka bwe ntyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimale empaka Ettumba ali mu ssaza Busiro. Abanzaala ba Lugava Abamalanga bava Mutaka Ggere e Malanga Ssese. Ntuuse n'ebigambo bya Apollo Kaggwa byawandika mu kitabo empisa z'Abaganda omwaka 1906 kuba yagamba bazzukulu baffe balikola ebyettendo ebisinga ate ku byaffe. Kati ebyettendo bye bino tubibagamba bo bawandikako biwandiike ng'ate tubibasomesera mbitegeere emirembe bwe gito egikyuka. Naye gwe naagala okuyiga Oluganda ebyafaayo obuwangwa n'ennono oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino. Ennamba ya Airtel eri *256 751 476 n'ojja mu inbox yange. Bino bye mbasomesa toli bifuna mu ssomero era oba oweerayo omwana wo school fees ng'omanyi bajja musomesa ebya Buganda muddafuuko omukungu olw'okutegeera ebya Buganda bikusaze mu ssomero tebabisomesa. Tujja bisomera ano ku online era tegeka ebisale naawe ojje obeerenga obisoma. Naye nga ebyafaayo bya leero bigambo bya Apollo Kaggwa ebyolwaleero bikutuusiddwako Reverend Father Ben Lutayansi Bambi okuva e Bungereza. Buganda yalina ejje ly'oku mazzi mu masaza ag'enjawulo agasalagana n'ennyanja Nalubaale. Kati tugenda ku maato ga Kabaka agaabanga ekyaggwe, abaami abaagakuumanga n'ebyalo gye baabeeranga era gye baakuumiranga amaato ago. Ntandise bwe nti waliwo eryato lye bayita Naalongo. Naalongo eryo nalyo lyali kyaggwe eyo. Eryato eddala baliyitanga Nalubunga. Ago gombi gaakuumibwanga Kikwata ow'Enkejje. Oyo munnange ye yabeeranga Ssekibobo w'amaato. Naalongo lyabeeranga mu kyalo Batale. Nalubanga lyabeeranga mu kyalo Gamba. Waliwo eryato lye bayitanga Mbaliga. Lino lyakuumibwanga Seryenvu ow'Effumbe. Lyabeeranga mu kyalo Kasinsi. Naye eryato eryo ne linnaalyo Waswa erya Kikambi ago Kabaka Mwanga II yagaganza nnyo era bwe yali ng'agenda e Bukumbi nga muganda we Kiweewa amuliddeko obwakabaka mu mwaka gwa 1888 mwe yagendera mu maato ago. Ebigambo bino byanyumizibwa mu mwaka 1906. Kaakati ate waliwo eryato lye bayitanga Kawaase lyakuumibwanga Lugumba ow'Envubu lyabeeranga mu kyalo Bukodi. Walingawo eryato lye bayitanga Namagulu lyakuumibwanga Myamba ow'Olugave lyabeeranga mu kyalo Lukolo. Walingawo eryato lye bayitanga Waswa lyakuumibwanga Kiwanga ow'Endiga lyabeeranga mu kyalo Gombe. Walingawo eryato lye bayitanga Nakyejwe lyakuumibwanga Namaabo ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Kojja. Walingawo eryato lye bayitanga Kisima lyakuumibwanga Nanfumbambi ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Kyesiimira. Walingawo eryato lye bayitanga Nakasa lyakuumibwanga Nakayima ow'Omusu lyabeeranga mu kyalo Kiruddu. Waliwo eryato lye bayitanga Nakate lyakuumibwanga Musoko w'Enjovu lyabeeranga mu kyalo Kisinsi. Walingawo eryato lye bayitanga Lugemankofu lyakuumibwanga Nankanyaga ow'Ennyonyi lyabeeranga mu kyalo Kisenyi. Walingawo eryato lye bayitanga Kiringiridde lyakuumibwanga Sebuyira ow'Empeewo lyabeeranga mu kyalo Ssugu. Walingawo eryato lye bayitanga Batambuza Kyanga lyakuumibwanga Namugwano ow'Olugave lyabeeranga mu kyalo Gwowo. Walingawo eryato lye bayitanga Ndiire Njogera lino nno lyakuumibwanga Ntambi ow'Enjovu lyabeeranga mu kyalo Nalumuli. Walingawo eryato lye bayitanga Nalyazi lyakuumibwanga Mufumula ow'Envuma lyabeeranga mu kyalo Nnyimu. Walingawo eryato lye bayitanga Watuluŋŋunda lyakuumibwanga Mawande ow'Emmamba munnange ye yalikuumanga.
walingawo eryato lye bayitanga Namukasa lyakuumibwanga Kamyuka Ekiringo ow'Empindi lyabeeranga mu kyalo Ssenyi. Walingawo eryato lye bayitanga Mulyambuzi lyakuumibwanga Kamyuka Ennambeta ow'Empindi lyabeeranga mu kyalo Nalungu. Walingawo eryato lye bayitanga Nakabugo erisooka lyakuumibwanga Mukontanyi ow'Enkiba lyabeeranga mu kyalo Najunju. Walingawo eryato lye bayitanga Kiwulugume Nnyanja lyakuumibwanga Nkyakya ow'Empeewo lyabeeranga mu kyalo Gamba. Walingawo eryato lye bayitanga Nakitanda erisooka lyakuumibwanga Kiriiso ow'Enjaza lyabeeranga mu kyalo Kituntu. Walingawo eryato lye bayitanga Namukasa eryokubiri lyakuumibwanga Mulinda ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Busagazi. Walingawo eryato Nakitanda eryokubiri lyakuumibwanga Njuki ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Kigombe. Walingawo eryato lye bayitanga Namuyomba lyakuumibwanga Muyomba ow'Ennyonyi lyabeeranga mu kyalo Kabugoga. Walingawo eryato lye bayitanga Nakabugo eryokubiri lyakuumibwanga Nalumu ow'Enkima lyabeeranga mu kyalo ekimanyiddwa nga Ensonga. Bassebo ne bannyabo, gano ge maato g'Ekyaggwe. Walingawo eryato lye bayitanga Tajeemulwa lyakuumibwanga Nnyenje ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Kibanga Ekkoome. Walingawo eryato lye bayitanga Mukwano gw'Ennyanja lyakuumibwanga Ssekkobo ow'Endiga lyabeeranga mu kyalo Ssango. Walingawo eryato lye bayitanga Kawoomera lyakuumibwanga Ssemagonge ow'Obutiko lyabeeranga mu kyalo Kkoome. Walingawo eryato lye bayitanga Kiri Waggulu munnange lyakuumibwanga Kimuli ow'Omusu. Eryato lino lyabeeranga ku kizinga Lwajje. Walingawo eryato lye bayitanga Nkenenyi lyakuumibwanga Kibombo ow'Emmamba lyabeeranga ku kizinga Ddamba. Walingawo eryato lye bayitanga Nkwanzi lyakuumibwanga Nabeefunye ow'Emmamba lyabeeranga mu kyalo Kitaka. Walingawo eryato lye bayitanga Musoke erisooka lyakuumibwanga Lusajja Lubi ow'Engonge lyabeeranga ku kizinga Mawembe. Walingawo eryato lye bayitanga Nalugonda lyakuumibwanga Lukonda munnange naye yabeeranga wa Mmamba, lino lyabeeranga ku kizinga Bwema. Kwalingako eryato lye bayitanga Nakakweya lyabeeranga lya Mmanvu lyakuumibwanga Kiwana era ne ow'Envuma. Eryato lino lyabeeranga mu mwalo Bukweya e Bulondoganyi ku nnyanja Kiyira oba ku mugga Kiyira. Bassebo ne bannyabo, biggweredde awo ge maato agaabanga Ekyaggwe nga maze emyaka butongozi amala omulovu.